Yes, hey you Dugout News 360 fans, nkwaniriza nyo ze Luchamu ze Jonathan Anthony. Tuba tukutusaka ebintu ebibiri mu gwanga 360 degrees atechirala nga tubisimayo wanze yo chovo uliranga tukugamba nti Dugout News 360 tubisimayo ne tubiteeka ku ngulu kuno nosobola okubanga obifuna bulungi nyo atana subscribing ze yongera okulaba videos za fezi maleyo manye chiri mu video ezo ekinyuse ekizirimu tukatandika butandi sate no kamalirizao kamaleyo bulungi nyoka video ekirala nti sharing a links za fe sobola kubanga tweyongera numbers jetuko mufuna numbers jetujoko mu kubanga tukola ebintu ebisanide ebyo byennyini nyini nekale Fred Lumbuye abadde bereje ku social media yoko aina following eya manyi enyenyenyenyenyo nti no muteka wa wona wona abantu bajja kumunonyayo basobola kubanga bamulaba following ye ku social media yinza ndowozo omuntu ayinza okubanga ajikuba ye Bobby Wine mu biseera ebyo bya campaign kuba Bobby Wine ni we yandikolodde obukolozi wati ngaze ku social media biri ebiseera abantu bandi baddeko nga bamulaba yalinga aliko spell nga abantu balinga bali ku spell okulaba Bobby Wine nene Lumbuye abadde ne massive following ku social media eranga gulire tubadde tujja tukuwa developing stories ku gulire eryo ekiriwo kati minister foreign affairs minister Henry Okello Oryem na gambo yo mutabani wa Tito Okello Lutwa yaliko president we gwanga lino akasera kabalebu bazi sobodde okulangirira nti kitufu government ya Uganda ngekolagana ni abakulu okuva mu government ya Turkey basobola okubanga bakwata Lumbuye ne bana Uganda abalala bebatanna tu amanya era nga enteekateeka zonna zonna ezikomyawo bana Uganda bano mu gwanga ziri mu gia nga wekatali jiria encha kumacha kulomukaga kumacha Lumbuye agenda kuba mutaka mugwanga lya Uganda ne banne minister abuziddwawo ku bibuuzo oba dala Lumbuye tebagenda muyisa bubi tebagenda mukwata bubi minister n'agamba nti Lumbuye tali waggulu wa mateeka naye nga bagenda mukwata mu ngeri ya mateeka era agenda kutuusibwa wano mugwanga bamutwale muchuwani isenga ekomera bwana atukayo amateeka gakwate kubo lyago tandiko mubuliriza bamutwale mu koti emisango jona jona ejimuvunanyiba basobola okubanga bagitandikako nga nokwewoza ko kutandika nabadde nkugambye jo nga noop uyasindise yoko abantu okumuwolereza ndoza babadde kikeerezi nnyo olw'ensonga nti honorable zake ne Sasi Marvin nno yali muwagizi w'abeesige luli naye yayingiramu okuwagira Bobby Wine era bamukuwagiza Bobby Wine abamaanyi ate looya muto agezaako okuyiga ebintu byawo mpolampola y'omu ku baabadde bagenze ne honorable zake okuwolereza ku Lumbuye okulaba nga tebamukomyawo wano mu ggwanga erya Uganda era nabadde nkuwa example eya Julian Assange yagezaako okwewonya obutazibwa mu ggwanga erya Sweden gye yali atunka n'emisango egyekuusa ku by'omu kisenge sexual assault webityo Sweden yalina emisango eyo nga Sweden ne basooka ne bayimiriza omusango ate ne baguddamu buto ng'amaze okuvaayo ali mu Bungereza n'agamba sijja kudda mu Bungereza n'addukira ku embassy ya Ecuador mu ggwanga erya Bungereza na guno gujwa Abangereza babadde bamuditeiningidde eyo ng'ali eyo musajja Julian Assange founder wa Wikileaks eyafulumya documents classified documents za amaanyi nnyo eza kankanyi ensi eno abagoberera story ezo era tugenda kuba ne mu episode nga tukuwa ku stories z'abantu abo
Julian Assange, ba dissidents abasinga obungi nga Baruch Spinoza oyo ya opposing ennyo Jewish Bible, Bible eya abaju toba abayudaaya yagi opposing ennyo era nga ne batuuka n'okumugoba ku kyalo mu ggwanga erya Budaaki gye yakulira oyo Baruch Spinoza. Then abantu nga Jamal Ahmad Khashoggi oyo omusajja omusaudi eyattibwa mu Turkish consulate, Saudi consulate mu Turkey, omusajja oyo oyinza obbageraageranya abo bonna batambula nnyo mu layini ng'ebyalumbuye ebyabadde akola. Enjawulo y'abantu bano nti ebintu byabwe baakolanga byali documented era nga biriko evidence. Julian Assange nga akuprovidingira evidence yenna yenna yenna, kati gwe n'obanga otunkana evidence. America kyali kijimwagaza kufuna source ani eddala agabira omusajja ono ebintu. Ekyali kyagaza Julian Assange na kati kikyamunoonyesa. Khashoggi ye munnamawulire, yali munnamawulire mukuukuutivu, muwandiisi mu Washington Post, eggulire eryo ery'amaanyi mu ggwanga erya America. N'ekirala yali general manager wa Al Arab News Channel, ate era nga yaliko ne editor w'olupapula mu Saudi Arabia lwebayita Al Watan. Kwegamba abantu abo bali bayina grounds ez'amaanyi nnyo, nga n'omuteeka mu mbuga z'amateeka tolina w'omukwatira kuba evidence nga bayina w'amaanyi nnyo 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 naki. So nti mu kubanga opposing government naki, ebiseera ebisinga okwewonya byonna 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 olina okubanga oyina evidence atagambika bw'obanga opposing government. Kati Khashoggi Lumbuye kyabadde afacinga nakyo, nabadde nkuwa description ya Lumbuye jo ku video abagiraba abatagira byosobola okuddayo ku Dugout News 360 n'olaba videos zaffe ezo okufollowinga obulungi ebintu bino. Khashoggi Lumbuye ekikye kibadde kirala nnyo era ajja sanga obuzibu bungi nnyo abantu banaasalawo okumuteekako emisango. Abantu bangi nnyo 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 babadde adifeminga. Nakugambye nti okusookera ddala Khashoggi Lumbuye kyabadde akola ekyoku opposinga gavumenti ya Museveni tekiyinaako mutawaana gonna gonna, naye mu process abaddemu n'ebintu byakoze byolabira ddala nga bikosezza nnyo abantu sekinnoomu. Wawo yagambako nti Uganda okutereera abantu bano balina okufa. Elias Lukwago, Kiza Besigye, Betty Nambooze, Moses Kasibante, Semuju Nganda nti balina okufa bwepone Museveni. So abantu abasobola okipiikingako, wawo yagambako nti Kiza Besigye nti yatta maama we. Kiza Besigye nti yatta maama we era binene nnyo nti waliwo abantu basobola abasobola okumutawala mu mbuga z'amateeka n'attunka n'amateeka. Ekirala waliwo weyagambako Justin Kasule Lumumba nti secretariat ye NRM yonna yonna yegasse naye mu bintu by'omu kisenge oba ebintu by'ekikulu. Ebintu ebyo biba binene nnyo. Nabadde nkuwa n'example ya Teddy Sezicheye yayina omukutu gw'amawulire weyafulumizanga articles ziri ez'amaanyi ez'obusagwa era yattunka n'abantu bangi nnyo. Omugenzi Teddy Sezicheye yattunkako ne Miriam Matembo oyo olw'okwogera ku famire ye ebintu bye saagala kuddamu wano. Naye abantu abo bonna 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 tujja kufuna nga bu episode ne tukuwaako nga abantu Baruch Spinoza, critique wa Jewish Bible mu 17th century mu 16 eyo paka we yafiira
tukuwe kubantu nga Kashogi, Julian Assange n'abantu abalala bangi nnyo abazenga ba dissident bo opposinga dissident aba muntu a challenginga ekintu ekiriwo katugeze nga government eriwo eddini amateeka enzikiriza kuba police oba institution nga ajopozinga oba aji challenginga actively nga akiriko ebyo kati bitera okuleta abantu abo naddala nga bali mu nsi nga zirimu obwannakyemaliro okuddukira mu nsi endala batandiko kikolera eyo kati Fred Lumbuye abadde mu ggwanga erya Turkey sere bisinga abantu beteeka mu self-imposed exile inti wetwala mu buwanganguse obwakyeyagalire naye ng'ogezaako okutaasa bulamu bwo nti ekintu ky'okola naddala ng'oli mu gavumenti eyaba musibirwa mu bba obo oli kubunkenke obutagambika kati n'ogenda mu nsi endala gy'oba osibuka okukritikinga gavumenti nga Lumbuye kyabadde akola Lumbuye aina ebituufu byabadde akola naye nagambye nti waliwo ebintu byajja okufulumya nga waliwo amupaasingidde kati ng'ebyemmengo waliwo ebintu bino ebyokufa Lumbuye byabadde agamba nti gundi agenda kufa gundi agenda kufa naye nga biri nnyo ku muntu w'anaateeka eno beti n'ateeka ku tiimu eno n'ateeka ku tiimu eno n'ateeka ne mu maliri wonna wonna nga kikola oli wajja n'akugamba nti abaganda bagenda batta waliwo ne music critique yomu bamuyita Rwasama awo yavayo n'agamba nti abayimbi bagenda kufa omwaka guno kizibu nnyo omwaka okuggwako nga tewali muyimbi afudde kizibu kati era wajulira okubaawo omuyimbi afa kati wayogera ekintu ekyo omuntu n'awulira ne wabaawo omuyimbi afudde automatikali wabaawo omuntu agamba musajja oyo yatugamba kitegeera so Lumbuye abadde nnyo bw'atyo ne mu process eyayina baadifeminze waliwo ebintu byabadde ayogera nga ojja kwetaaga okuprovidinga evidence oba oli wakubyogera Kizza Besigye yeerayiza kuwa pulezidenti era ne bamutuusa wali ne bamugamba walidde mu nsi olukwe weeyise pulezidenti ate toli pulezidenti n'agamba nedda ssebo ndi pulezidenti neerayiza abantu bampa akalulu era nze pulezidenti w'eggwanga lino omulamuzi n'amugamba ssebo olina obujulizi nti ye ndi mwetegefu okubuleeta nakati omusango tebaguwozanga ali wabweru wa kooti ku beiro ali wabweru Kizza Besigye na kati omusango gwa 2016 so chukulaga nti woba olina evidence you can ably speak n'eddoboozi ery'omwanguka kati ekyo ekintu Fred Lumbuye kyagenda okutunka nakyo waba akomezeddwawo wano nga minisita wakakasizza nti bagenda mmuleeta challenge ya maanyi nnyo kuba gavumenti ya Uganda egenda kubetunuliddwa eriiso joji era nga mu musango gwa kati nga olaba Jamal Khashoggi ebizibu byayina Jamal Khashoggi nno yali cousin wagaayo ono Dodifayed yali muganzi wa Princess Diana jukira yoyo omuwalabu gwe yali yafuna era eyamuviirako n'okufa kwe abasome nnyo ebyafaayo kati ono Jamal Khashoggi eyattibwa mu Saudi consulate mu ggwanga erya Turkey olw'okuba yali akritisizinga nnyo obwakabaka bwa Saudi Arabia King Salman ne Crown Prince Muhammad bin Salman oba Muhammad mutabani wa Salman abawarabu nga bagamba Osama bin Laden Osama mutabani wa Laden kitegeera kati yali akritisizinga nnyo ate yali nnyo omuwagizi
wokubanga edini teri nyo strikti edini yobusilamu nti secularism bide bintu ntu ebirala ebitali bya dini ya busilamu bisobola okubaako ne kubo nabyo mu gwanga lya Saudi Arabia yali nyo mulwanirizi wa liberal Islam. Liberal Islam wetila nyo kubwa mbaloya. Baloya awasoma enyo. Kuhenso nganti oja kubo ino kuwa respect. Buli muntu chakiririzamu na chia. Ati baloya chuba chiba somesa nyo. Katira ugotunuli la baloya. Aba gundi vuwa na mugwangi ya Uganda. Aba Islam. Watunuli de. Bali liberal. Bali welcoming kubintu ebirala ebya society. Tebali nyo musilamu uli. Nga toina uinza mula bilanga achamie mokole chintu echitali nyo cha chisilamu. Nebali siga manti baba bakole bintu ebitali bya chisilamu. Nebali libero waluwe bintu ebasobola okugumira gumirako. Chitagera. So, chechili ku Fred Lumbuye. Agenda kukomezebwa awo kigambi olina kulwenkya ku macha ajja kuba mutaka wano mu ggwanga lya Uganda era nga kijide mu kiseera nga Bobi Wine bagezaako okulwana balime kumuzza wano n'abantu abalaba ab'enjawulo b'omuttaki naki naye abantu abawanda omuliro b'amaanyi nnyo Muhammad Nsereko nawulidde waliwo obuvidiyo obumu bwesaalaba naye nawulidde ku Muhammad Nsereko MP wa Kampala Central ng'agamba nti Lumbuye yavayo na mama na abagereka nti malaya munansonyi wa okukifulumya wano naye bigambo bya Muhammad Nsereko nti ne Muhammad Nsereko oyo yamwogerako ebintu ebinene nnyo era Muhammad Nsereko yabadde abuuzibwa nti oba asobola okusonyiwa Lumbuye n'agamba nga musonyiwira kyeyali anneetondedde. So ebintu ebyo byonna Lumbuye aina bangi nnyo abantu abadde afumita ate si mu government yokka naye ne mu opposition nagamba Lumbuye ono mu kuwagira kwa Bobi Wine ate yayitira nnyo mu kuvuma abantu bano abalala abaali mu opposition abasangibwawo mu creatingira Bobi Wine we. Tewali buzibu mukuwagira Bobi Wine, tewali buzibu. Naye yakikozesa ate okulumya abantu bano abalala. Ng'ate ebintu byabogerako tebiri factual. Tebiri factual. Lumbuye. So, tujja kubaako ne counter za Lumbuye, kuba wenjogera ebintu bino olumu mugamba. Oli ayinza ogamba nti, gwe toyagala Lumbuye. Oba naki. Ne tujja kubaako ne counter za videos ezimu z'abadde akola. Naddala ku bantu. Abo opposition kugambi ngaba lukwago. Kiza VSG. Babeti Nambozi. Wakumanti Nambozi kati alimu nubu. Abadeta cha amukuba. Nyinga Lumbuye. Okuba kuwa kwa abantu. Kubadde kuli nyo. Kwa wagulu. So cheche chiriwo. Chenja gado kuogera ku Lumbuye. Nenyonge kugamanti. Yonge lo kusubscribing ku YouTube channel ya Feno. Era nga sharing a links za fe yongera walwa kantu akalala kajja bulirwa kutano luno kebayita sporting weekend tutunulira ebintu bya sports kati walwa ebintu bibadde mu Olympics nabyo tugenda kuba tubitunulira mu gundi neneko. So you should look out for that video that is coming out soon about sports n'ebintu ebirala bingi nnyo kugambe ku videos ze tugenda okola nga toogera ku bintu eby'abantu abali mu ttulube erya Lumbuye nga tuba profilinga kugambe ku Baruch Spinoza yawakanya Bible ey'Abayudaaya bano ba Julian Assange mbadde mbakoonako Jamal Khashoggi gwe battira ku Saudi Consulate mu ggwanga erya Turkey okufaanako nga Lumbuye baamukwatidde ku Ugandan Embassy mu ggwanga erya Turkey ng'ayagala kuzza bujja mpapula ze. So ono Jamal Khashoggi yali agenze kufuna mpapula ze na kulongosa mpapula ze za kuwasa mukyala mu ggwanga erya Turkey
na ye jibamu kuwati jibamu kuwati lao ku Saudi consulate ya ye kamera zara ganga ingira tezara ganga afuruma finally da government ya Turkey ya vayo nekiriza anti daladala the rather government ya Saudi Arabia ni attorney general ya vayo na agama anti dala kutiwa kwa Khashoggi kwa li premeditated ndi kwa apula aningibwa iranga chigambiwa anti crown prince Muhammad bin Salman ya singa okuchira gira chibe nga wula bawa no government we kirizant ye twabadde mabega ga kwata go kwata Lumbuye abadde nyo critique wa government yeno ne government ye gamanti abadde promoting a sectarianism obusosoze ichitegeera binji nyo bebajjo okubanga bamuteeka ke misango katunde tulabe ebintu ebina unfoldinga ne olugendo luwanvu nyo kusaidia Lumbuye chobo ino kubanga omanya. Luchams Jonathan Anthony gemanya gange. Peace.